Mbaniriza ku channel yange nate. Leero recipe yaffe egenda kubeera ng'eri ku Ugandan egg rolls. Nigeria, Asia balina engeri gye bakolamu egg rolls zaabwe. Naffe wano e Uganda yeno engeri gye tukolamu egg rolls. So leero ze tugenda okubeera nga tulaba nze batya wenzikolamu. Naawe oyinza okubeera ng'olina engeri yo ggwe bw'ozaagalamu. So mbeera nga nfuna obummonde ne mbeera nga nfuna entamu ne nteekamu amazzi ne nsulamuko omunnyo mutono, then nsooka ne mbeera nga ngattamu amagi ne nzizaamu obummonde. Omunnyo ogwo gwe mba ntadde mu mazzi gubeera nga gugenda kuyamba amagi gano eggshell eyo obutabeera ng'eyatikayatika, n'ekirala ekyokubeera nti ngafumbidde wamu n'obummonde kinnyambako okubeera nti era tegeeyasaayasa ate byonna ne bibeera nga bijjiridde kumu. So mbeera nga wano bwe buba nga obummonde buyidde mbuggyako ne mbuggyamu mu mazzi ne ngayiwa ne mbeera nga ntandika obugatta mu bawol mwe ŋŋenda okubeera nga mbusottera. Meanwhile kino nkikola nga n'amagi gali mu bawol erimu amazzi gali mu kuba nga gakuulinga. Obummonde nabwo buleke bubeere nga buwola nga tebukyavaamu mukka bw'otyo nga bw'olaba, olyoke otandike okubeera nga kati ogratingiramu akatungulu, green pepper, tugenda kubeera nga tukozesa ne ku coriander. Nasazeewo okubeera nga akatungulu nkagratinga nsobole okubeera nga nfuna obuka bwako bulungi nnyo, nfune amazzi ago agakavaamu n'okubeera nti kabulira muli eri mu bummonde bulungi nnyo, ekitali ku bu-pieces obwo bw'oba osazeesaze. Eno vidiyo yali requested by one of my subscriber eyansaba mbeere nga nkolayo vidiyo ya egg rolls, so yeno engeri nze gye nazikozeemu, but you can share with me in the comment section gwe batya bw'oweetaaga egg rolls oba gwe batya bw'ozikolamu. Osobola okubeera ng'era oteekamuko ku munnyo. Jjukira mu bummonde muno twabadde twafumbiddemukko ku munnyo but gwabadde mutono, ate n'ekirala nti tuadinzeemu ingredients. So mu ingredients zino zirimuko ku mazzi, so mu buli ngeri oba weetaaga okubeera nga oyongeramuko ku tunnyo otutonotono. So beera ng'osalaasala coriander ono bulungi nnyo. Ono agenda kubeera nga makinga coating yo ey'obummonde ng'eri flavorful, ng'ewunya bulungi nnyo akawoowo. Then beera nga naye omugattamu otandike okubeera nga onyiga obummonde buno paka nga bwonna bwemikisinze bulungi nnyo, nga bwonna buli soft bulungi nnyo, nga temusigaddeemu mpulunguse. Kino osobola okubeera ng'okikola ng'okozesa fooko oba gy'oyina, kyonna ky'oyina kisobola okubeera nga kikuyamba okubeera nga omakinga sure nti nno ofuna coating y'obummonde eno nga like teriimu mpulunguse yadde, because empulunguse eyo tejja kgenda kubeera ng'ekootinga girino bulungi. Oli waddembe okubeera nga muno addingamu spices ez'enjawulo gwe ze weetaaga. Nabadde sina black pepper but yandibadde mulungi nnyo okubeera ng'agendamu. Osobola okubeera ng'oaddingamu ingredients endala okusinziira gwe ku ki ky'oyagala. Osobola okubeera ng'ogratingiddemuko ka carrot. So kyonna kisinziira ku ki ky'oyina na batya gwe w'okyagala, because like oba okola kikyo, so osobola okubeera ng'okikola mu ngeri gy'okyagala. I decided to keep it simple, yeno engeri nze gye nakikozeemu. So oluvannyuma ng'omaze okubeera nga omashinga up, olabira ddala nti obummonde bwonna coating eri ready, beera nga ogiteeka ebbali. Kusaba obeere nga osubscribingawo ku Ugandan Kitchen. Bw'omala okunyiga kadde ddamu onyigewo, obeere ng'onyiga ku all out notification. Kiba kitegeeza nti ojja kuba notified bwe wemba nga ntaddeyo vidiyo. Okusubscribinga kwa bwereere ku YouTube, you don't need to pay. Okulikinga, okusharinga kibeera nga kinnyambako channel yange okuba nga ekula, kinnyambako okubeera nga vidiyo zange YouTube eziteekayo okubeera nga zirabwa. So nkusaba buli w'obeera ng'olina vidiyo gy'olabye ku channel yange, please put a like, put a thumbs up. Kinnyambeko okubeera nga vidiyo zange zitambula, kinnyambeko okubeera nga channel yange ekula. Leave a comment below and let me know what you think about my recipes. Then wano tubeera nga tufuna amagi abiri ne tubeera nga tuga whiskinga nga tutaddemuko otunnyo tutono. Gano amagi tugenda kubeera nga tugakozesa okubeera nga tukootinga ku egg rolls zaffe. Then mu bawero wali endala mbeera nga ninawo obuwunga bwa kasooli. Osobola okubeera ng'okozesa eŋŋano, osobola okubeera ng'okozesa corn flour, osobola okubeera ng'era okozesa cassava flour. Kyonna ky'oba osazeewo okubeera nga
okozesa ky'oba oyina just because tugenda kwetaaga ka coating katonotono akasobola okubeera nga kakwata kuno ku egg roll ereme kubeera nga emimentukira muli eri mu butto. So wano mbeera nga nsusumbula amagi because kati gaba gakulinze down, so ne shell ebeera evaako bulungi nnyo. Oluvannyuma mbeera nga I oil my hands okubeera nga like obumonde obwo tebunkwatira nnyo ku ngalo, then bw'otyo nga bw'olaba tufuna eggi n'obeera nga otandika okubeera ng'okola egg roll nga bw'otyo bw'olaba. Kusaba obeere ng'olikinga, osharinga, okommentinga, and let me know what you think about my recipes in the comment section. Wemba sinaba kubeera nga nkola recipe nga waginsabye awo mu comments, kusaba obeere nga obeera a little bit patient, nja kubeera nga I find time okubeera nga mpostinga video. Beera nga bw'oti bw'olaba nti olumala n'oteekamu eggi n'ogattako akamonde bulungi orollinga until ng'ofunye ball bulungi nnyo, then n'obeera ng'eyo ball ogifuna n'obeera ng'ogirollinga mu magi n'obeera nga ogiteeka mu ngano eri yonna gy'oba osaze okubeera ng'okozesa oba mu buwunga bwa kasooli. At this time bino byonna tubikola ng'already tuli mu kubeera nga tutaddeko wali frying pan yaffe eri mu butto eri mu kubeera nga ekyamuka, so making sure nti n'okozesa butto ajja okubeera nga akumala okubeera nga egg rolls zino zigendamu. So oluvannyuma wano nga maze okubeera nga nkwotinga mu maize flour, mbeera ng'era tugenda kuddamu tukwotinge mu magi omulundi ogusemba, omakinga sure nti nototeekako nnyo buwunga oba ngano nnyingi because wenaabeera nga nnyingi nnyo ejja kubeera ng'erabikira mu egg roll yo nga bwe nzija okubeera nga mbalagawo maaso. Then wano nga butto akyamuse tubeera nga tukootinga mu magi omulundi ogusembayo n'obeera nga oteekamu muli eri n'otandika okuba ng'osiika egg rolls zo bulungi nnyo because butto yabadde mutonotono ate nga ne paani yange tesobola kubeera nga emala kubeera nga egg roll eno esinkingamu bulungi nnyo ebeere nga yonna eri deep mu butto, nabadde nina okubeera nga ngifukirirako ne butto obw'otyo nga bw'olaba. Kino kikola nga weegendereza lwa nsonga osobola okubeera nga olinganga gezaako gikyusa coating yo n'ebeera nga yonna emimentukira mu butto oba n'oba nga ogiteekamu ekituli ekiyinza okubeera nga kireetera butto yenna okukyuka nga like obumonde bwonna bwonna ne buyingira mu butto bwonna, so omakinga sure nti no oli careful bulungi nnyo okubeera nga okyusa egg rolls zo zino. N'ekirala nti y'ensonga lwaki twetaaga eŋŋano oba maize flour oba like flour yonna gwe tuba tukozesezza ayambe okubeera nga egg roll eno wotuuka okubeera ng'ogiteeka mu butto temimentukira muli eri because ebeera efunye coating eyo eyambako okuba nga akamonde kasigadde muli nga kali ku ggi, so ne kabeera nga tekasobola kubeera nga kavaayo kumementukira eno. So omakinga sure nti no obeera nga okyusaamu ku medium heat n'obeera nga otabulamu mpola mpola nga bw'ozikyusa paka ng'olaba nti zonna zibrowninze on both sides, n'olyoka obeera nga otandika okuba nga oziggyamu n'obeera ng'oziteeka ebbali ku kitchen towel okubeera ng'oggyamu ene excess oil. Nkusaba obeere ng'olikinga, sharinga, commentinga and let me know what you think about my recipes in the comment section. So bw'oti nga bw'olaba oluvannyuma ng'emaze okubeera ng'ebrowninga mbeera nga ngiggyamu n'embeera nga ngiteeka ebbali. Already ku coating gye twakozesezza ey'obumonde wabaddewo obumonde obwasigaddewo, so nabwo mbeera nga mbukolamu bowls ezo ez'enjawulo bw'otyo nga bw'olaba, just okarollinga akamonde then obeera ng'era okakootinga magi nga like process gye tukozesezza eya egg rolls we tuzikoze nabwo n'obeera nga obusiika era busobola okubeera nga abaana bubawoomera bulungi nnyo. So yono engeri gye nasaavinzeemu egg rolls zange nga bw'oti bw'olabye. Nakoze mayonnaise dipping sauce because I felt like zino egg rolls ziba zisaanako at least dipping sauce, then osobola okubeera ng'osaavingirako ketchup, osobola okubeera ng'osaavingirako kyonna ky'oba osazeewo okubeera ng'osaavingirako oba okugirya mu ngeri bw'etyo gy'olimu. Osobola okulaba nti eyo coating gye twakozesezza yeeyo ereeseewo eyo coating eri ku bumonde nga bw'otyo bw'ogiraba, eyambye okubeera nga egg roll yaffe tegenze mu butto, temementukidde mu butto. So thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Don't forget to click on the bell to turn on your notifications to be notified whenever I post a new video
Nkusaba obeere nga you follow me on my other social media platforms, Snapchat, TikTok, Instagram, gyendi nga Ugandan Kitchen. Osobola okubeera nga ontegeezaako mu comment section kiki wandyagadde okubeera nga olaba ku channel yange. I will find time and post the videos. So like, share and subscribe. Until next time.